Yes, ku Prejan Media TV tubebaza yonna gye musinziira okubanga mwekumidde ku mukutu. Yes, olunaku olwaleero omwami amanyiddwa nga Solomon Kampala ng'ono mutabani wa Bobi Wine kyaddaaki yeevuddemu n'abanga awandiise ebbaluwa ng'agisindikira taata we olw'embeera gy'alimu. Solomon Kampala ono awandiise ebbaluwa nga eva ku ntobo ya mutima gwe era avuddeyo n'agamba nti you took decision to participate in politics. Nti yasalawo abeere nga yenyiga mu nsonga za politics era nga okwenyiga mu nsonga zino Solomon agamba with an aim to liberate our nations to liberate our nationals and nation Uganda okununula ensi yaffe Uganda. Omukulu ono n'agamba nti you didn't take it for wealth nti tewagendayo olw'okuba oyagala bugagga kubanga buli omu akimanyi oli musajja ayina ebintu byo. N'agamba nti even if it is in search of wealth tinewoba onoonya bya bugagga your price is figureless in front of Museveni if you are to decide to put a towel on the bar. Omwami ono yeeyongerayo n'agamba nti Mr. Kyagulanyi, I as your elder son nganze mutabani wo omukulu happily boarded plane together with little ones to America. Nti yalinnya ennyonyi ne baganda babato omuli Suubi n'agamba nti but I came to understand home is home. Nti nagenda okizuula nti ewaka wasigala waka. And secondly that in Uganda I'm coming back as a first son or an orphan. Nti omwana ono mu kulinnya ennyonyi enyo yagamba nti Uganda nali nkimanyi wemba nzirayo e Uganda nkomawo nga omutabani asooka oba muyite first son oba nga nkomawo nga mulekwa kuba nali nsuubira gavumenti egenda kukolako. Owulira omwana ono ebigambo byayogera byo binene. Omukulu ono n'agamba Solomon Kampala n'agamba nti this is the true definition of your choice to enter politics. Nti kuno kwali kusalawo kwe okutuufu omukulu Bobi Wine oyingira ensonga za politics. N'agamba I can't discourage you tasobola mumala maanyi naye I just encourage you oba nkuzaamu buzza maanyi. N'agamba it takes big to be a man nti kitwala kinene nnyo okuba omusajja era bwe bw'obulamu bw'olimu taata. N'agamba that is your will. Nti kwe kwagala kwo amidst many oba too much love for you papa I'm strong enough to say sigala ng'okyali ku mulamwa era nkusabira nga gwe taata wange gwe nsinga okwagala. N'agamba nsaba osobole okubanga obeera muwanguzi. Ebbaluwa eno Solomon agiwandikidde taata we amanyiddwa nga Bobi Wine ng'egezaako kubanga egumya taata we embeera gy'ayitamu, embeera yonna egenda maaso mu ggwanga, ali under house arrest, embeera si nnungi eri Bobi Wine naye omutabani asazeewo amusindikira ebbaluwa. Ku Prejan Media TV yonna gy'osinziira like nga commentinga o subscribinge.